cha St. Yowana Maria Muzeyi Catholic South Parish nabo bazze n'obubaka obusaasira nga buweereza muvubuka munnaabwe Edi Lukwago olw'okuviirwako taata beesonzeemu emitwalo 46 fe abali wano mumaaso gammwe nze Kiggundu Christopher ndiwo ku lw'abantu abwe mbabuulidde kulwasa abakristu abasomesa omusomesa omu ali awo omusomesa Paulo Tweyanza nnyo Tweyanzege okoze omulimu mulungi nnyo ndine omuwandiisi w'ekisomesa mu kyalo kya Muzi Elizabeth tuyina ne mwami Ndawula era mukulembeze munnaffe mwami Ndawula Dennis bane Tweyanza nnyo Tweyanzege omukama abatukuumire era abatambuze bulungi nga tusa okuddayo n'omwoyo gw'omugenzi omukama agulamuza ekisa Tweyanza nnyo Tweyanzege bassebo ne bannyabo katwongere ate okuyiika engalo ez'amaanyi mu bbanga tukubira mukadde waffe Faaza atuwadde ekigambo ekikugiridde n'emeeza tukubuulira ate era tukubire n'omutonzi atuwadde embeera ku mukolo tuwerekera ttoomu embeera ebadde ennungi nga teriye muntu wadde engalo ez'amaanyi ate era n'embeera efaananga eyo mukkirize n'omwana mulekwa ku lw'abamulekwa ayogere naye nga tannayogera kambeeka etala gyesibira bamulekwa baana mmwe bamulekwa kubanange ndi mulekwa mulekwa abanga woolaba omwana w'omusota gwe bayita siga siga waazaala omwana leka onaga nti weefeeko ate omuzadde wa bamulekwa ye Katonda mu mbeera yonna njagala mukopa omusota gwa siga maama tugenzeeko era tatugenzeeko naye mu mbeera tusigazza omuzadde ow'amaanyi asobole okutuwanguza buli mbeera ye Katonda ali waggulu eyo nga kyetegeeza kye kimu kyo nti mwekwate Katonda mu buli mbeera yonna musse kimu nga siga kuba bazadde bandi bali mwebuuzaako tebakyaliwo naye gwe muyinza okwebuuza akasobola obaaba yali ku kyalo wano wali naye mmwe ng'abaana nga maze okwebuuzibwako mwe bonna buli omu ali awo mwebamulekwa buli omu yazaala munne tuli wamu agenda okwogera kwa bamuleka yogera lwamulekwa bonna njagala okutuusa okwebaza kwaffe eri abantu yonna mikwano gya taata olw'obuyambi bwe muzze mumuwa okumala ebbanga ey'emyaka 20 nga mukosefu nebaza abooluganda n'abakulu mwenna abakoze ennyo okulabirira taata ebbanga lyonna lyamazenga olwadde mpozi era n'ekirala njagala okwebaza n'abasawo abamubeereddewo mu kaseera kano wabeereddewo mukosefu nnyo akaseera aka wiikisi ebbiri kabadde kazibu nnyo kabadde kazibu nnyo nti mu ngeri tubadde tumanyi ddala nzeeyo nooba ayinza okuvuunuka embeera gyabaddemu kuba ekisooka okulya abadde akyalya bulungi ekyokubiri nga nekyo akalubizibwa ne mu kussa olw'ekikuba kyabadde yafuuka bassebo ne bannyabo
tugezezzaako kyonna ekisoboka okulaba nti tujjanjaba muzeeyi wa